ngati chali ku lifestyle tusinzira Kampala Uganda kubanga tuliziganya muli mutya buli omuwoli webala akadde kuwayo nogamba tikangobere lifestyle okola kyamanyi ddala tukwagala nnyo tukwagala ddala katugenda ku mukulu Rema Namakula Rema Namakula ne Eddy Kenzo wabaddenga otalo n'ebigambo kukusikangana omuguwa lwaki Kenzo talaba mwana era Kenzo tuze tumala kumfunda ez'enjawulo nga kolima a complaininga ayaya nokufuna kakisa meetinge ku muwalawe Amal Rema yatwala Amal olwansonga eteeka limumuwa kye kisooka kuba akyali maina myaka ng'etaano ekyokubiri Kenzo atambula nnyo ekyokusatu oli mukyala abakyala basobola okulabirira abaana okusinga abasajja we yali ava maka ga Kenzo agenda mufumbo obutukuvu bwe agenda ewa Dr. Hamza Semunya yasalona n'agendako n'omwana omu nga ye mwana oyo amanyikiddwa nga Amal mwana wa Kenzo kati Kenzo n'abeera mu mbeera ng'ayagala okulaba omwana n'ekigambibwa emyezi mukaaga giyiseewo tamiitinganga ku mwana ono 1-on-1 okuvalaba mu maka gaabwe era baddenga alabibwa ku mukutu ng'akolima ayogera kino nakiri ng'ensi yeebuuza lwaki Rema tawaayo mwana Rema avuddeyo n'abagamba ekigambo kimu n'ayanukula bukyalubanga lwa mmindi n'agamba abantu n'agamba ne Kenzo ebigambo nga bisatu n'abagamba ti kyemu binasooka okumanya Amal ali seefu kye kisooka kubanga ali mikono gyaye nga ze maama we obusobozi mbuyina obumulabirira ekyo kimu niwe kitandibadde ekyo ali museefu ali mikono gy'omusajja asobola okubanga abalabirira Dr. Hamza ayinamu ku ssente ekyokubiri n'abagamba nti ekimuganye okutwa okuleetera Kenzo ku meeting omwana lwa nsonga balina family issues oba balina family wrangles ezibasumbwa bino nabyogedde ng'ali ku interview n'atukakasanga waliwo obuzibu buno bwandiba buzibu ki obuli wakati wa Rema ne Kenzo family issues zino ziri wakati wa Rema na Kenzo ziri wakati wa Rema ne Dr. Hamza Semunya ne Kenzo oba ziri wakati wa Rema na abekika kya Kenzo kukyokubanga Kenzo tameetinga mwana kitegeeza okutakkaanya bukyali buwanvu wakati wa Rema ne Kenzo kuba singa bubeera solved abajja kubanga meetinga oli bw'ombuuza abamanyi ebifumbo obulungi tiwiza kwa buzibu ki omwajja kugamba nti Kenzo bw'anaakwata ku mwana aizo mtu ala for good n'atamuzza kitegeeza kino sokoteza terms and conditions di loino okulaba omwana budde kibo ino mulaba olina mukomyawo di kati family issues ezi zibasumbuwa obutakkaanya obutakwatagana wakati wa babiri bano Rema Namakula Eddy Kenzo osanga n'abalaba birimu bwe buviddeko Kenzo okubanga tafuna mukisa ngu meetinga muwalawe Amal ekintu ekitali kirungi yadde nakatini katusabire Kenzo batereze ensonga ezibasumbuwa kati bujo mwebuza lwaki tameetinga mwana ndoza agenda kulekera we kenyini okulajana reason being omukazi avuddeyo n'ayogera n'agamba nti waliwo obutakkaanya mu family that's the reason as to why tawaayo mwana akyamwesirikidde era akyamuteresa ndoza kivuddeyo ekyo kiweddewo kati nze wasa Emmanuel mwebale nnyo okubanga mutugoberera.